kkooti eno n'okwemulugunya era n'okuwaaba nga tuyita mu kkooti eno. Ssebo w'ekitiibwa, obukulembeze obwawaggulu bwatuwa Amabaati, bwawa abakirayanti baffe Amabaati agataatuuka. Amabaati ago Amabaati ago gajja mu ngeri yakyeyononere. Tugenda okulya nga Amabaati gameze amagulu, gameze ebigere n'emikono nga gesitudde nga gagudde mu maka g'omwami. Mpulira. Ne bakwano be abafaanana nga ye. Njagala okutwala omukisa guno okutegeeza kkooti eno nti Amabaati ago gaali gaffe basajja banaku. Kirayanti bakirayanti bange bano nze ndi looya. Aliwaawo abo musango. Omwami ono bamuyita katuliyo okusabako. Weewa. Sebo Omulamuzi. Bino tuwulira biwulire ku kyalo kyaffe nti ekitebe ekikulu kyaweereza Amabaati okujja ku kyalo kyaffe okutuyamba. Tuveeko mu nyumba ezitaliiko mabaati, tuwone nyumba ez'essubi. Taata Amabaati bwe gajja, ffe ng'ab'oku kyalo tetulabangako yadde akabiibibi k'ebbaati bwe kati akajja okutuweebwa. Naye nga tuwulira mu bigambo nti Amabaati gajja ne gatuuka mu bakulu baneene. Twagala kumanya omukulu Amabaati yagafuna n'ageezibika, Amabaati baagawa ye oba baagawa ffe abanaku. Kyokka ekyennaku ekiriwo taata Omulamuzi, Amabaati ne gajja mu kompawundi y'omusajja ono. Twagala okumanya gaafuna bigere tegaatuuka, gaafuna bigere ne geereeta ew'omukulu oba waliwo eyagaleeta, naye tumumanye. Bwe tunaamala okumumanya naye tumuleete mu kkooti gumukke mu vvi tumanye. Bwe natuseeyo ku ground okwetegereza ensonga eno nga bw'efaanana, ekyamazima emigongo gyatuuka ne kuba baali bagenda okuba Amabaati gye wali. Naye Amabaati go gennyini tegaasobola kutuuka. Gaasangibwawa? Amabaati gaasangibwawa maka g'omukulu ono. Kyokka omukulu ono ekyatusinga otwewuunyisa, twasanga Amabaati agaba gatadde ku kiyumba ky'enkoko, amala gaali ku kiyumba kya mbuzi. Ne twebuuza embuzi z'enkulu ennyo okusinga abantu. Yakulembeza embuzi z'ewakaze okusinga abantu. Ate nga yasula mu ttegula. Ate nga yasula na mu ttegula. Mwami yani erinnya lye eyagala okwewoza, weewozaako otya? Sebinaagina. Sebinaagina. Excuse me, do I stand up? Yemerera taata. Okay. Kkooti giwe ekitiibwa. My lord. Mr. Mu. Chibbe. Chibbe, whichever the case. Okusooka bano twabawa engoye ez'okwambala. Twabasanga bali bubi nnyo ne tubawa engoye. Omuntu omu otwale saati ne ntwale baati. Otwale saati ne ntwale baati. So babawe saati wabawe saati mmeka? Zalinga actually each got one. Esaati emwemu? Yes, emwemu. Kati ye baati gwe? Ne baati limu. Kati gwe wafuna wabawa masaati ameka? Saati actually sijukira nyo. I need to consult with my secretary first. Amabaati akinaku kanokukinakuka. Nedda, njije masaati njikuwa mpa Amabaati. Ekirala twabawerako ebisolo. Buli amaka buli maka twagaba embuzi. I remember twabawa kumi abiri. Naye gwe asula mu ttegula. Kiki ekyo ekikutwalisa Amabaati g'abasajja? I'm coming to that. Ekirala nze sirina kye neetagisa bubaati buno. Actually nze nneebaka mu ttegula. Naye nga kigambibwa Amabaati gaasangibwa wo nga gali mu I don't know. Nze nawulira bulizi era ku machampiyoni mu tuwagana nga Amabaati gali mu lujja lwange. Emboozi ezigazanyirako. Owekitiibwa Omulamuzi. Ne nkwata Amabaati ne ngakoona ku biyimba byaki. Gajja gati ewuwo. No, actually that's my gundi ono sikali wanga reckless. I don't know how it got there. Nagasanga. Owekitiibwa Omulamuzi. Ne ngambagana Amabaati agenda okubeera mu bantu ba gundi abanaku gajje gatya. Then I got a solution to that. Ne ngamba abaana mugatwa mugakube ku ki? Ku biyimba byenyini. Wa wali togeeta. Gundi leka tuyita nnyo banaku. No, actually. Owekitiibwa Omulamuzi. Owekitiibwa Omulamuzi. Mbadde nsaba bwe bakkooti enekkiriza omwami ono yasooka akwatibwe asibwe kaakati bamala okusibwa tulenge n'asikaali we yakkiriza Amabaati okuyingira naye akwatibwe. Buli muntu yenna ali ewuwo akwatibwe n'embuzi zennyini zikwatibwe zisula mu nyumba eriko Amabaati agatali. Mbuzi yawe esula mu nyumba eriko Amabaati ngate sigaayo. You're going too far, Mr. Gundi. This is
For me, as a community advocate, that is all I could make it is a Buriake, Washkura, you know. Mammy, on the other one, what you are, as Mammy Sevina Gina, Tina, honorable. Mammy Sevina, I'm a travel on about you name. Mami kakumiriza kakumiriza ni advocates. Yes. Oyagala mulu makuru. Tusa mbawo leleza mwabe chikai chino. We cannot. We have dignity. Petu baba. Kale. Kale mulume okukuluba kutukukirizidwa. Omulamuzi. Kamulume kutu. Kukirizidwa. Kakana kokakana ko yitutol. Get it to down. Ufachi. Ufachi. Aba bana kubagenda kuwachi. Nawe oyagala kuluma kuku oyagala bakulume kutu nandirumye ko oli okutu ndabo oba anazza amabaati gye tuli kale ono kasooka nnume okkiriziddwa tokera ku nsonga kiri kitya maama musajja ekigambo kyaŋŋambye nga kikumu agambe ati aŋŋambye mwaine miliyoni 75 Miliyoni nsanvu mutano. Miliyoni nsanvu mutano. Namba bwedi. Lwaki takola kinaana. Aganye. Aganye nze nsoso mugambe kyenda. Nagamba netta. Sobola. Kakati. Nera si wabyawo. Walungi. Abo si wabyawo. Walungi nnyo tewali yazi tuwadde wiiki eno. Okay. Kakati. Kati tugenda gumala tutya. Mwejereze. Mwejereze. Ata kasayo gede bulungi nti amabaati gajja getambuza gokka. Okay. Kaja kita ambu za goka, yete ya manya na kumanya. Mwishita gede. Ok. Omusa nguwa sikari. Atena bali omusa, bali bali. Baru wabana wana kuku. Omusa na bagu manyira. Baveko. Basula buwefu. Baveko. Tibambala angoji. Baveko. Ok. Basu zebwele miaka jonu nati. Kari. Mbaba tiba gaga zaati. Binde kere. Ok. Kari. Amabaati ku mbuzi wagala bako ne kubiyumba by'embizi ne kubyenkoko ne byembwa. Omulamuzi amabaati sagala bako kubiyumba. Tewagala bako kubiyumba. Mwami siri ya kibbe. Lwaki oyogereze mu kkooti okwogera ebigambo by'otalinaako bukakafu. Amabaati kubiyumba kuyigali. Wagala bako ye obane. Togalabangako. Okay. Kakati mwami siri ya kibbe. Ogenda kusibwa okwogera ebijweteke. Era byotalina ako mutwe na maguru. Era bitakasa. Mwami siri ya kibbe. Ogenda vunanizibwa obulogo. Obo okuloga amabaati ne gagenda mu nyumba y'omwami ono. Kuba tamanyi bwe gagendayo. Mumusibyeko omusango nti amabaati gagende ewuwe. Nga temulina bukakafu. Nga tenza agaagala nze nga loga gagenda. Era nkusalidde omusango. Gwa kusibya emyezi ena nga tolya nga tonywa nga sirya nga tolya nga tonywa mwami Sebinagina oteereddwa ku bondi yoteereddwa ku mitwalo ebiri n'ekitundu ez'obutaliiwo kooti ya leero kooti egaddwawo ka transport ya ruzira
Loja. Tukenda bo mwami ono. Kuchie kuzetia. Topapa. Mkuzotia. Akati kwa yabibi we. Musa umare zize mwini natima. Tumwe tina ujuli zibu mara. Akati kwa njia kuraba. Kwa mekena mkomera kati. Kwa yazo kuwelele zanzi. Genda mkomera kati. Yabibi we genda mkomera zanzi. Kwa zomara kuyiza. Ngori mkomera ngori munda. Tisho wa kuyiza. Kwa wano yabetia. Rebunze njijia mu. Bine bitu bia kodi. Sisobola kuba anja. Njijia mu zempa. Mpa nkutasize bia mabati na. Nkutasize. Choka mu mulimu gwe kolede tugulabye. Kati nkubaje kati bizese sente bazibaje. Enguzi te bajibanja. Kanso. Ekya chikazige na kubiranga asa. Nedda. Nedda. Just give me 30 minutes. That is 30 minutes. Omusaje uyu gundi ajja. Uyu gundi ajja. Just mulebosi. Tijona ambashi. Anti mugamba anti ye muve tukoleki. Tugende ateka tade muvugira. Fetugenda. Like I was saying. You're saying like what? But I'm tugenda mu moto. Asatu ana nonye kubesent bandita akasente. Ati mugwali bagana kakuereza sama. No, ninda actually I'm waiting for a call right now. Umuntu abenga mpenza kasente. Right now. Kama jikubiri. Bajikubiri. Fwe tuli. Yes, so she money. I don't have cash. Ati sente zembaga metezimara. Ati zitya. Yes. Kakumirizi, nagambe milioni bibili. Wamugambe sente meka. Kamugambe chikumi mwata. Kakumirizi. Kakumirizi, mwangambe sente meka kakumirizi. Mbade nsaba. Zili nabade nga semu nechi. Mbade nga semu negoni. Zili zore za gamba. Zabade zati kakumirizi. Omusolo, bichi, withdraw charges. Mugenda kugoba mkoto kakumirizi. Ulid. Mbambi. Ulia. Now. Ulia kwa mbobi leta binu na wabiyo na. Soko liki. Zashua senti. Right now, sinau kash. Yes, kasi chengende ukula. Ndo uzakamba sneke kumobile money. Wewe usije kwa sababu kusimu yani. Bado nao sina kosenti. Gomba desuro kwata kubiye. Mbagambi look. Bado ndio mtu basuro kosenti ka senti sawa no. Nita kozeki. Tansendi kide. Like atotia. Che tugende okola sawa. Bibi akoti tebili mwega nao. Ombo tuwera wo fe. No katika mbali tuwera wo. Kokola che? Mbali mtu ku cash. 10? 10 cash. Kusente meka. Kusente meka. Kumi ni nchi kumi mwanda rudi kwa tuwa mitwaro kumi. Of course, nikoze kadampe. Anika.